mumawulire agabadde gakutte akati wiki jetufundikide gegeje lya UPDF okulabika nti lyolekera okuva mu kibuga Mogadishu okulabikanga abadda ku butaka e Uganda ngente kateka bwe ino kuberanga eberawo ngekitongole kya African Union kirangiride mu butongole nti buli muntu yenna eyagenda ku mission yeyo wakuberanga mu June w'omwaka guno we tuli mu kufundikira guno gwennyini yaino kuberanga mu gwange eryo afulumye ekibuga Mogadishu obulumbaganyi obwakolebwa nga biri mu mukaga May mu nkambi ye Bulomare bwaleetawo ekikanga bakyali ky'amaanyi nnyo era nga naguno gwaka tetumanyi namba ntuufu ey'abamajje abaafiira mu bulumbaganyi obwo obugambibwa okukolebwa akabinja aka Al Shabab ku nkambi eyalimu abamajje aba UPDF abaali under the African Union. Olunaku olwaleero waliwo nate amawulire agaakabalukawo amapya nga njagala mujjukire bulungi nnyo nti gye buvuddeko wiiki eno gye tukubye omugongo nabagamba nti abakulu okuva mu kitongole kya African Union ne UN kone gwanga eri Amerika ne Turkey bavaayo mu butongole ne bagamba nti kirabika eggwanga lino erikulemberwa Muhammadu lyali lirabika lyetengeredde era nga liri ready okwenganga buli bulumbaganyi bwonna obubadde nga buli kolebwako eggwanga oba akabinja akamanyikiddwa nga aka Al-Shabaab akaba Al-Qaeda nga amajje gakavaayo naku ntono nnyo waliwo obulumbaganyi nate obuva okutegeerekeka nti bwabaddewo era nga buno bwafiiriddemu abantu kumpi bibiri biramba nga bwakolebwa ku njegoyego y'ekibuga Mogadishu era nga wano awatali yadde okuyitawo ennaku ebbiri abakungu mu kitongole kya African Union nate bakomyewo mu ggwanga erya Uganda balabenga beeyongera okwekkaanya n'okutema empenda ku ngeri ki gye bagenda okulabika nti baddamu okutwala amajje aga UPDF mu kibuga Mogadishu okweyongera okukuuma question tubadde na nnyingi nnyo nga tugamba naye amajje gakola kyeyo era ggwanga lifuniramu wa liganyulwamu wa olwaleero lwe njagala okubeera nga nkugamba muna Uganda munnange nti ebimu ku bintu bye tubadde tuganyulwamu mu bantu abo okubeera nga bagenda mu ggwanga eryo gy'emirimu eri baganda baffaabo aba UPDF kubanga tukitwala nti bafunayo payment ey'enjawulo ekira kweyo gye bali badde bafunira mu ggwanga erya Uganda nga bakolera emirimu gyabwe obanga bagikakalabiza wano ku butaka yonna gy'ompulirira webala okubeera ng'okyekuumidde nate ku mukutu ogabaye bala kumperedde obulamu n'otuuka nate ettuntu ly'olunaku olwaleero abali mu ggwanga erya Amerika nkiwa bwakacya abali mu UAE mbatumiddeko mu ngeri y'enjawulo mukama yebala bamperedde obulamu ne mubeera nga mukyatemya bukofu ngenda kubeera nga nate buterevu nga kuwa embeera nga bwetambula nti abakungu okuva mu kitongole kya African Union nate bagobye bumale ne bajja mu ggwanga erya Uganda okulabika nti bamitinga abejje erya UPDF okweyongera okutwalayo troop endala oluvannyuma lw'okulangirira okwaliwo nti mu June w'omwaka guno bali balina okubeera nga buli wa amajje ali mu ggwanga erya Somalia alekulira nate akomewo mu ggwanga erya Uganda oluvannyuma lw'obulumbaganyi obwakolebwa nga biri mu mukaga May w'omwaka guno naguno gwakatukyalimu enjego ne shock kubanga abaafa newankubadde gavumenti yatugamba 5-4 obutayawukanako n'ennamba eyatugambibwa eya 5-4 abaali kumpi ebibiri abaafa nga 18-19 November w'omwaka 2022 ng'enkola ya mwami Yoweri Kaguta ati buhabulwa bwebadde ebeera nina muganda nga omwaŋŋambye nti wandibanga olyawo naye nga ne mwami Yoweri Kaguta ati buhabulwa y'omu kubakolagana n'akabinja aka Al-Shabaab lwaki amajje gabadde gakavaayo era nga gakakomawo mu ggwanga erya Uganda obulumbaganyi ne buddamu ne butinta buto akabonero akalaga nti gabadde gakola omulimu munene nnyo wewaawo gubadde nga ogutalabika naye nga waliwo omuntu aŋŋambye nti Yoweri Kaguta ati buhabulwa abadde aganyulwa nnyo mu ggwanga lino era nga kyandibeera difficult okulabika nti contract ene emugibwako gy'abadde akoledde emyaka kumpi egigenda mu mukaaga n'okudda waggulu ng'atwala amajje mu ggwanga erya Somalia naddala mu kibuga Mogadishu nti obulumbaganyi obwakolebwa ku nkambi ye Bulomare nabwo bwandibanga bwalimu olukwe kubanga kigambibwa okulabika nti oda yali yayita dda era nga mujjukira ebigambo mwami Yoweri Kaguta ati buhabulwa bye yayogera oluvannyuma lw'obulumbaganyi obwo yanenya eggwanga erya Amerika n'eggwanga erya Turkey n'ekitongole kya UN in general olw'okulabika nti
chaga ya lirira oba chajayo obukumi obo mubanga kunkambi eno ya bulomare ya kole buwako bulumbaganyi akabinja aka al-Shabaab. Emirundi mingi nyo baganda bangembaga manyonti mpao alumirirwa ngataina chigendererwa. Erango boli yao ndio mukwabo abaddebe unye nyo daladala amajega no vegana avayo embere genda kubera chechimu. Ekitufu kiri nti mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa oba bulumbaganyi obukolebwa mu kibuga Mogadishu oba mu ggwanga lya Somalia nate olunaku olwalero bukuleetera okweraliikirira muno gamba tabanga omwami ono bulijjo alina enkolagana n'akabinja kana akabayeekera akaba Al-Qaida akamanyikiddwa nga ka Al-Shabaab. Kubanga okuva ebbanga we bamugambira nti anaatera ovaayo wetwalabira obulumbaganyi ate obw'amaanyi era gye buvuddeko n'emmotoka etwala abantu ey'olukale yalumbibwa naye Katonda yayamba nti mpawo yattibwa kubanga temwali mubagwira. Leero obunkenke bweyongedde era tetumanyi mbeera bwegenda kubeera ng'eggwa eri baganda bafaaba aba Somali. Era nga Kenya geegamu ku mawanga nga bwe mbagamba agabadde ga forwardingayo nago ku magye era nago gaavaayo era gagendera mu kitongole kya African Union. Kye kimu ne mu DR Congo era nga bwe wabiraba bikwajja nti kwegamba buli amagye ga UPDF we gabeera kati wabeerawo okwekeka oba okwebeereramu eri abo abalala be baba babatutte nabo okulabika nti bakola eddimu eryo ery'okukuuma obutebenkevu mawanga ago gye baba batumiddwa. Emirundi mingi nnyo tuleetebwa okwekanga mitima gyaffe nti ddala lwaki obulumbaganyi bwali badde bujja oba bweyongera mu budde nga buno ng'eggye lya UPDF lyakabeera nga liva mu ggwanga eryo. Era abakungu lwaki bajjiddewo obunnambiro mu ggwanga erya Uganda okulabika nti baddamu okuyungula eggye erya UPDF okuddayo mu bitundu byeyo. Mu budde bwe bumu mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa ne wankubadde abadde mu kulaajana na kukaaba. Nina amawulire ge nategeddeko olunaku olwaleero nti International Monetary Fund yamuwadde $1 million 12 nga relief. Akabonero akakulaga nti omwami ono aina agenda gyavuga oba oliawo abantu aba bulijjo gye tutajja kulabirawo oba gye tutategeera mangu. Naye with time tujja kubeera nga tweyongera okumanya byonna ebiri behind the curtain na lwaki obulumbaganyi bweyongedde naddala okumpi n'enkambi ey'ebbulomare ewabadde amagye ga UPDF ng'agakaamuka ekitundu ekyo. Awo nno ng'omuntu omu bwe yaŋŋambye nti yandibanga Yoweri Kaguta Tibuhaburwa n'obulumbaganyi obwakolebwa gye buvuddeko yabuyinamu omukono tetujja kumuwaayira naye tugategate ebintu tulabe engeri gye bigenda ofundikiramu. Nalime wagonda atera nanyuka banywanyi abankumira takumira mpeera abampeera ebirungi ebikira obugulu bw'eggongolo ne omujja kaddata abanyongererewo ebirungi lufukunya. Tuddingane nate mu video ya feddako nga bulijjo mubeere bulungi mweraba.